kansomeseko katono nnyo ku bulabo obuli makyala n'empisembyo z'abasajja. Mukkirize someseeko awo katono obulabe obuli mbitonde ebyo n'empisa embi ezabaki hadithi weri ngeri wadhihi nga nnungi egamba nti kullukum ra'i, buli muntu ali mu nsi alina byalabirira oba olina byovunaama, naye wakullukum ra'i wakullukum mas'ulun an ra'iyatihi, ate buli omu agenda kubuuzibwa ku ebyo byeralabirira. Nabbi naga nti omukyala mulabirizi eri emaali ya bba n'abaana be, naga nti omusajja mulabirizi eri abantu be ne maama we n'abakozi be. Lwaki omukyala bamutadde ku baana n'emaali ya bba? Ebyo Allah kwe yamukomya. Ate omusajja ne bamwongeramu ku extra olwakuba nti ye atakula. Ab'ebitiibwa, kati ku saidi y'abakyala n'abaami ntandikirewa. Kyoyise njibawadde. Ntandikire ku basajja, malire ku bakyala. Kati nze kancyuseemu, kantandikire ku bakyala, malire ku basajja. Ladies first, tumukimanyi? Allah subhanahu wa ta'ala yayogera ku bakyala abo ebigambo byewuunyisa. Bw'oba toyina nnyo mutima oyinza obutawasa. Bw'oba toyina mutima oyinza obutakola ki? Allah yagamba nti ya ayuha allazina amanu, basajjamu abakkiriza, inna min azwajikum, abamu mu bakyala be muwasa, wa auladikum, n'abaana be muzaala mbakyala abo, aduwa lakum, balabe bammwe. Ekigambo aduwu Allah yakikozesaako olumu ng'ayogera ku sitaani, taddanga mukireeta. Allah ng'ageraageranya omukyala ku sitaani. Bwe yamulaga nti fahdharuhum, mubeegendereze. Wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfir fa inna Allaha ghafurur rahim, bw'osalawo okumira pinu, bw'osalawo okwesaddaaka, bw'osalawo okwewaayo, genda wase. Akugamba ebyo Allah yakutonda. Yali akutiisa? Ne batandika otuleetera obulabo obuli mbakyala nga bw'obuwulira oyinza n'ogera mukyala nti mbadde nsaba ddayo wammwe, byonna byennyina mbikuwadde nviira. Bannabbi abataano be mulya mu Kulaani bonna abanywevu baakabako amazigulu abakyala. Naye bannabbi abo b'owulira baagumiikiriza nnyo ng'essaawa y'okufa etuuse. Okufa buli kitonde ffenna ly'ekkubo. Naye omubaka yalaga nti omukyala tamanyi sitaani, omukyala tamanyi masiihi dajjaali. Allah yassa aya makumi ago za kwekingiriza masiihi dajjaali, teyatuwa aya wadde neegi ya kwekingiriza mukazi. Omukyala ayina enkwe mukaaga, sitaani ayina enkwezi. Sitaani ayina essuula ssatu mu Kulaani: kul a'udhu bi rabbil falaq, kul a'udhu bi rabbin nas, ne kurusii. Za kwekingiriza sitaani, tetuyina ayo wadde aya ya kitundu ya mukazi. Nabbi bwe yali ali mu hijja yasembayo, mu bigambo bye byasemberayo ddala yayita Abubakari n'amugamba ku kibegabega, n'amugamba nti ma taraktum fi hadhihi dduniya, ngenda kufa nve mbulamu obw'ensi, naye sibalekeddeewo ashaddu fitan, kikemo na kizibu kikaabya maziga nga mukazi. Adaddu min masiihi dajjal, ekizibu ekyo kisinga masiihi dajjal, kisinga sitaani. Oya nyumi Muhammadin sallallahu, kati ebizibu by'omukyala 12 njagala yeki? Majority y'abakyala si bonna, naye majority y'abakyala Allah yabateekamu ekinyama ekitta. Bwe muyomba mu katono n'omukuba oluyi okuva emmanjo gye ne jambiya, akutoveewo. Omukyala ayinza n'okubuuza nga yafumbiddwa ggulo, naga ku baana bano b'olina abataano b'ofiira wano wano ku muzigo nsigala wa? Ye tafa, gw'ofa. Omukyala akwata omwana wa mujja we ng'ali awo n'amuyira amazzi agookya n'amutta.
era nakubira simu nakugamba ng'omwana bwazannye n'agwa mazzi yagamuza mu ddwaliro naye ng'amuyiridde amazzi ng'alaba. Omukyala akuwa omutwe nga likwazikaali haninywako subhanallah subhanallah ng'oli kumutoolwa bw'avangamu ekigambo nti nja kutta tolowooza nti alikusaaga oyo akunyumiza ebyo Allah subhanahu wataala. Bakyuka mu kantu katono era n'akugamba nti gwe tomanyi kala zange entuufu kituufu omukyabagamba bakitegeeza. Allah yabakwekamu ekinyama ekitta. Iyo kutema oveewo kale bamusiba naye ng'ogenze. Gwe teweewuunya mukazi kuzaala mwana wammwe mukulu nga mwana wa neiba. Naye mubeera mu mikolo eyo bamugamba maama Saara ng'omwana alinamu amayuga ga kawaali anti temumanyiira mulaba bubi. Naye ng'ekyalo kyonna kirabira ddala amayuga ga kawaali wa booda. N'obonaabona n'essente zino ezaabula ng'olabirira omwana wammwe ng'oli ku mwana wa booda nga taggambyeko kigambo ti neki naye ng'akimanyi bulungi nti singa obitegera oyinza omutta nga tafaayo. Bw'obanga oggwamu amagezi weebikkudde omulaza ebyapa byo omulaza ebyama byo ogenda nga sipiidi bbiri oyo muzibu. Oyo y'asobola okufulumiza nnyoko ekigambo ng'owulira n'agamba nti nnyoko muluga ave mu maka gange. Maama ono akukaabira mu maaso naga bw'aba tavuddeemu nze ŋŋenda naye ng'ayagala ekintu eki ayagala nazaala waaveewo aleeta abantu be. Era bangi tubalabyeko ng'akuba nnyina olw'omukazi naga maama saawa ssaggwe va mu maka gange. Oba n'okuba simu nga hani akugambye nti olubuto lugenda kuvaamu maama wamusindikira eddagala n'okubira maama nti nze agisula emukono ku lw'omukaaga nzijjaawo ŋŋenda kukubira obulo okuva ku mukazi wange. Mukazi ono akabira ku simu maama ono akabira ku simu ne muvuga emmotoka ggwe naye mukazi wo ejjinni nga mugenze kulumba nnyoko mu kyalo n'akugamba waso tonkubira mu bantu tugende mu nnyumba n'ogalamiza nnyoko ng'ejjini liri awo nogamba maama ŋŋenda kukuba kibooko ttaano va ku bulogo obadde waakamu kuba kibooko egi hani n'agamba nti it should be should improve let us go. Oyakubisa nnyoko obwaita omukazi. Abasiraamu bangi muggwamu amagezi obadde waakuggula edduuka essaawa ssatu nakubira simu hani olubuto olugenda kuvaamu nze ndeetera emmamba n'ozunga ku ssaawa nnya ng'onoonya emmamba. Buli w'otuuka tebannasiika buli w'otuuka tebannasiika buli w'otuuka tebannasiika n'ogamba omusajja nnyamba nkuwa emitwalo egi nteeraamu ebifi bino olubuto luvaamu n'odduse emmamba. Amaze okuzaala omwana ali mu P7 n'akugamba nti hani era kyenjagala okukugamba yita imaamu ne taatawo ne mamawo nsonga nnene n'obayita mukazi n'atuula awo nagamba ne bamu n'akitwala mutya njagadde bbanjulira omwana waffe omukulu ono bwe nazaala omwana namuzaala ku wa booda weeri jjinja mwana si wammwe Saidi n'ajjukira emmamba n'ova mu miitingi ng'owulya kamunguluza kukutte bw'ati n'ogenda mu kisenge osaliira akeesi obadde mulaka esooka n'otuna ku mabaati bwoti n'ogamba nti Allah wange ku butabuliki bwendiko kino ky'ompadde nga Allah akuwulira. Omukazi n'ajja w'osaalira wennyini n'akuba akayimba naga nti omukazi mayembe ga ggaali bw'ogatanga weeraga ekivaamu kigo n'ova mu sala kulaka eki ng'ayagala omugambe nti va mu maka gange twala omwana omugenda nga sipiidi bbiri oyo amuyise aduwu Allah subhanahu wataala yamuggyamu Adamu amumanyi kusinga ggwe bw'akugamba nti nva mu maaso nve mu maaso bw'agamba nti nja kukutta abajja kukutta. Ayina enkwe Allah bwe yali amwogerako mukulu yagamba nti inna kaida kunna adhim abo bayina enkwe nzibu ne inna kana kaida shaitani kana adhim kana dhaifu enkwe za sitaani nafuwe ziti
Allah alaga omukyala nti asiga sitaani enkwe. Bw'aba alina ky'ayagala okuyisa wayita mu kaaba, gweza okuddeko agakaaba amaziga. Nokati maama wo walwadde nti mwafiiriddwa ewammwe nti nedda. Bano abaagwa mu nnyanja mwalimu nnyoko nti nedda. Kyekikaabya? Naga nti hani naloose nga mukazi we yafa omwagala okusinga nze. Nze bw'oddamu okulinnya ku malaalo ga mukazi we amaka nga vaamu. Nokati nti hani nsaba kunsasira kuddamu kulinnya ku malaalo ga mukazi we. Naye nga gwakugobako, nabbi yakugamba mulambule abafu mubasabire Allah gye bali si walungi. Obujja bumukwatidde ku mufu eyagenda. Obagenda nga sipiidi bbiri. Nabbi yalaga nti bakyukakyuka ebifaanani byabwe. Olina lw'ojja ng'enviiri ze yakoze zigudde mu mugongo, ogenza okujja wiiki ejja nga yakoze ka mu maaso. Wasemba mulaba nga muddugavu, ogenza okudda omwaka guno nga mweru ng'omuzungu. Wasemba mulaba nga talina kabina, ogenza okudda nga ayambadde akabina. N'abamu kati bapipinga amabeere. Gwe walaba nga lyayonsaako dda emyaka 9, ogenza okudda nga ate aliwanise lyalinga eryasumye ekiro. Naye nga bw'alijjayo bw'ati asobola okuzikiza kanda eri mu mulyango. Bagenda nga sipiidi bbiri bakyukakyuka nga bw'obalaba si bwe bali. Akuyitako ng'ayambadde kabina, agenza okudda nga ate muserebende. Akuyitako nga muddugavu, wiiki ejjajja muzungu. Bakyukakyuka tebamanyi sitaani. Sitaani eyina lukwolu ate lwangu. Sitaani eyita taziyeni kuwunda. Yeekulaga ekibi n'ekikuwundira nti kirungi. Oleeta omukozi ewaka nga kakozi kalinga kalema. Ng'olabira ddala emirimu gyagisobola embeera ze. Mukazi wo bw'avuddewo n'agenda okukola, sitaani n'etandika okuwunda akakozi. Neekugamba ssonko buli obulema bw'olaba si bulema. Agoma hipsi g'abakiga bwe bagenda mu laavu gazimba n'oloba. Omaze okwenda ku mukozi oddamu okulaba obulema. Sitaani negamba nkumaze, mukazi wakukwata nega obaddeko ki? Nega sitaani yankemye. Kati omukazi tebamuloopa. Nga bw'akaabye pulezidenti, bw'akaabye owa booda, bw'akaabye minisita, bw'akaabye nabbi. Era omusajja atwala paliyamenti ya muwala bayita Jacob Oulanyah, yakaaba amaziga n'omukazi yamala kujja mu paliyamenti. Oyo mwavu, oyo talina gye bamuloopa. Kati omugenda nga sipiidi bbiri mwabagwirana. Baada magharibi n'owowa. Mwegendereza ebitonde ebisi byangu, awe nkomeza omukazi. Abeebitiibwa omusajja, Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti arrijalu qawwamuna ala nisa. Omusajja yalabirira omukyala. Abasinga muvunula aye bamasheikha bunga bagamba abasajja nti omusajja w'amaanyi ew'obuyinza ku mukyala. Allah takuwangako maanyi ku mukazi. Ekigambo kawama tekitegeeza maanyi. Ekigambo kawama kiva mu kigambo qiyamu, kuyimirizaawo. Abantu bangi tubalabye nga bamaanyi nga banene naye nga tasobola maka. N'osinga n'omusajja nga mutono naye nga maka ge weegali. Responsibility. Ekigambo kuyimirizaawo kirala n'amaanyi kiki? Lwaki? Wabima anfaqu min amwalihim, gwe wakwata abahale n'omugye waabwe. Kati bino wammanga biwulire biri bisatu. Bwe bulaba obumu obulimba sajja nga bubi buleetera n'amaka okusaanawo. Adamu rahmata ilayhim wal istiraha. Omusajja yenna ataliimu busaasizi eri makaage. Abaana bo bakubanga b'oyagala, omukyala omukubanga b'oyagala, toyina kisa. Oddeeka mu kantu katono n'okuba omukazi oluyi. Saawa 7 abantu bonna batudde ebweru n'ofulumya omukazi nga tayambadde n'omukuba. Abantu bonna bakuŋŋaana nga mukyala wali mwafu pete. N'omusoobola bulooti bantu n'atwala. Singa enkyo kisiŋŋaana ku muwala ogwafumbiza oba mwannyoko nga bamukuba. Arrahma. N'oggalira omukazi mu nnyumba n'oleeta ejjambiya. N'oleeta omusekuzo n'omulaga amafuta n'omugamba maama awo ogenda kumbulira ennyama gyegenze. Abeebitiibwa mwejjemu okulyawo okulya ng'okwensolo
mukazi nakufunulira bwati nganga yafundirwe kizibu kino namba ogizinza omuntu ogu toyagala mu mazzi nga ali ku bunke nganga ino musirikale amazzi oyagala gocha tawulo okozesa njeru oyagala sabuni wageisha bakutwalira ekyangwe ozunge ogende ng'oniigina nga jinni era ovaayo tala kyokute ngaye muno nebbaafu ate oyagala emmere mu budde arrahma mutima omusaasizi singa ebyo babikola muwalawo osanyuka oddira omwana wo omwana wa pitto omwana omugira ejambiya lwaki kubanga ettaano zo toziraba mu mpale oga siri ku bubbi bwamumujje wano nogalira abaana bagira ejambiya toyina kisa nabbi yagamba nti man la yarhamu sagirana atasobola kusaasira baana muffe falaisa minna si musiraamu neggwe waka weefuula mujaasi kuvuma noosanga ebbaafu bagirese bweru noovuma noosinga nemere tenajja noolangira nega gwe mulekwa nakuyamba buyambi okuwasa naawe baakuyamba sayidi ku bukyafu bw'olina singa si mukazi oyo singa toliiwo mumanyi embeera zammwe abasajja muzimanyi oleke kulowooza nti omukazi okubeera mu maka ago gw'omuyamba naye akuyamba oyambadde pula emyezi egi naye akulemeddeko jjemu mpale y'omulimu gani nindaamu ebulamu omwezi ogenda gyoleza mu nnyanja ne bw'alemerako nooba tomumanyiira mbikkulira akama nze mukamaawo nze olwa pule yenna ogubya olinga ngaekisaka togambwako arrahma ekisa n'oteebuuza nti sayidi ndidde omutwe gw'engege mutumye engege nze tirobbalaba nenga mu musumudaamu yaliko ki bamuwadde engege ebbali ku wooteri ya mitwalo eki ayagala essowaani y'amagumba ayagala supu ebbali bamuwadde lwenzooli waliwo obunyaanya n'asumulula ekkanzu wanaatuuyanira nagasseekanze ennyinimu ninge wakubalekedde enkumi ezi enkumi bbiri gwe zikumala eyo rahma kisa olumirirwa nti ebintu bino singa babikola enkya omwana gw'enzaala irhamu man fi lardi nabbi yagamba musaasire ebiri mu nsi yarhamuku man fi ssama ali muggulu namu abasaasire bw'oba tosobola kusaasira bantu bo toli mu kalungi so nga abasajja abasinga togambwako era bw'oyogera gw'otegeera nabbi yagamba nti amuru nisa fi banatihin basajja mmwe bwe muba mugenda kufumbiza abaana bammwe ab'obuwala mumale kutuuza bakazi bammwe oyinza okufumbiza omwana ng'alina obulwadde waliwo obulwadde bw'ekikyala nga gwe tobumanyi nabbi yabutemaatema n'agamba eriyo obulwadde bw'abaana buyitibwa istihaadha ng'omwana yalwala ekyala aloba ekikulukuto naye nga maama n'omwana wekyo kyama kyega tokimanyi bakyamujjanja bakyama naye gwe ova gy'ovudde gwe yambala bulungi enkyogera kufumbira ogenda jjinja togambira ku mukazi nabbi yali tagamba weebuuze ku mukazi olw'okuba mukamaawo wabula ayina by'asobola okukuwabula agamba omwana oyo mulwadde omwana ali kino omwana ali kino n'okitegeera al istishaara okwebuuza n'olema kulowooza nti gwe bikolanga gwe nnyinimu abamu mulina n'emiggo nowabula omuggo gwa jjajja weekuuma amaka gange gutwale wannyoko gae maama omuggo wange gubeera eno bwe yagalanga okukuba bakuwa engoma ogikubira eri nejja omuggo mumanyi mu nnyumba mukitega abasiraamu nabbi yali mukkakka mu maka ge n'omukozi najja muyamba omukwatiranga ebintu okuva mu kale mugamba nti gano maka gange allah agenda gambuuza al istishaaru wa rahma mukkiriza olw'obudde lwetubifuna obudde nga tuli furi tujja gazi ya pointi ezo tulabe omukyala fule n'omusajja fule oba oli awo bwobigatta ebibiri tusobola okufunamu amaka amalungi waliwo amakubo geteeka okuyitamu nga tulonda omukazi oleme kulowooza nti buli atambula ogenda muwasa n'omukyala aleme kulowooza nti buli musajja atambula bamufumbirwa basajja bannange si buli mukyala mweru alina amahipusi n'ebiviiri nti bamuwasa baja ti abali eyo si buli musajja ayambala empale nti bamufumbirwa waliwo amakubo gwoteeka okuyitamu okulonda omuti
omuli okwebuuza n'okunoonyereza era n'osindika basaveya bagende beetegereze famire eyo mugenda okuwasa naawe gye bakuzaala nabo batumeyo omuntu bakunoonyerezeeko ago makubo nabbi ge yayitamu ng'awasa bw'atyo bw'afuna omuwala gwe bayita Maryatul Qibti bw'atyo bw'efuna Khadija nemumubeera mu kiraabu eyo erina gye bazungidde n'olaba ekiyinja ebiviri biri mu mugongo kyayawula ng'ekinalwanda amaaso ga ndege kyemoola ng'ejjinni noga oyo bulijjo gwe nnoonya obadde omaze okkitwala kiina olubuto ozze kukyala ku kyalo waboda yakugamba gwawasaasiya nti bannange waabwe bali abantu ng'ate ekiro ekyo mwazadde akasezi ogenda kata okwebuuza n'okunoonyereza nabbi yagamba nti ikhitaalu linutfikum fa inna lirqata dasaas bakyala mmwe muyambeko batabandi bamubanoonyeza abawala amazima omusaayi n'obutonde bigoberera bonaabeera mumpi kagongolo n'oleeta akawala kampi kagongolo mugenda kuzaala obwana nga bw'obuteeka ku kibiriti ebigere birebera mu bbanga maki munoonye famire mwagala ki maama waamanya abaana bazaala era bakamwana kiro yandyagadde n'omuwala bamuwe chansi ne famire ye bannyonnyole bye baagala ekyo kimu ab'ebitiibwa banoonyereza entegeera mulimu famire nga tebalina magezi okuva ku jjajjaabwe ku nnyaabwe kitaabwe nga teri n'omu yakola pifono so ng'omuwala omulaba mulungi naye baalaba amabeere gaggwa ne bakola ebbaluwa nti saala gena ofumbirwe naawe gye wali ewamwe gye bakuzaala mu kitoolo baalaba ekirevu kizze bagamba wasu agenda wase kati kuba mwaka faanane yalemwa pittu aguddeko eyalemwa pifo bafumbiriganiddwa oba endeku ogigase n'ensuwa bigenda kuvaamu ekicupa amagezi tuganoonya ab'ebitiibwa ekyokusatu banoonya empisa mulimu famire nga tezirina mpisa so ngaolaba bawala balungi nga tebalina ki era nga muwala emiting ku kyalo ha kiyamani n'abagamba banna emiting eno tujongereyo ebeere ya wiiki ejja tulinde maama awa nga waali yajja okusobola okutuvumira omusajja ono nga mukazi oba mutyako okuvuma awo tubawasaawo empisa nammwe kennyini abasajja bakunoonyerezeeko empisa zeewammwe mulina mpisa ki olufamire talina mpisa olaba nabbi sallallahu alaihi wasallam yawaana abubakari ne umaru ng'ate bambi abasajja abo baasiramu kabusiramusi n'abagamba nti bannange bakitammwe baawasa bulungi baawaana si basiraamu naye amazima inna khiyaarukum obulungi bwe tubafunyeemu basajja mmwe bakitammwe baawasa bulungi baali basajja ba mpisa waliwo famire y'omusiraamu gy'otya okuwasaamu omuwala naye ng'owulira nsonyi okutwala omwana w'omufaaza okasinga si busiraamu buno ate sintwala omwana w'omukatuliki oyo baana ba busiraamu bakirabinga buli lunaku abaana tebabeera waka abaana bambala nga bwe baagala abaana baddamu abazadde nga bwe baagala nga naawe otya omwana w'omusiraamu omuwasa ate n'olaba omwana nga wamukufaalo nga wandyegombye okuwasa mu famire eyo naye ng'otya olwa busiraamu lwaki bali baba baawasa bulungi mwenga mwatomera ab'ebitiibwa mukuwasa mulimu okunoonya empisa mulimu okunoonya olulyo mulimu okunoonya ekikula mulimu okunoonya emize mulimu famire nga basi famire nga balogo famire nga bashiriku famire nga babbi nga kyaliko ku jjajja waabwe kyaliko ku maama waabwe kyaliko ku muganda nga battako omuntu awo tubawasa awo kati olumu ebyo temubimanya mwemulowooza nti okuwasa okuba bukubisimulo kati amiira njagala mutoowo gwate ayagala gwani era gwowasa yaani kale ensonga eyo nnene musoma ogwo guliko nnyo ennaku zabatya kwa social media gwe mulamwa kwentambulira ogugamba nti ab'ebitiibwa enkwe ziri mbakyala
n'obulabu buli mbasajja era banoonya batya omukyala. N'omukyala asalawo ddi tikafunire omuddu oyo, naye asindika ababaka nafunayo omuntu nagamba naye gundi namusiimye naye sibumanyi. Ne bakunoonyerezaako lipooti neddayo. Bwato nabbi bwe yawa Samariyatul Qibti mu Misiri, talinyangale mu Egypt nabbi. Naye baamuzigira omuwala, baga nti omuwala mulungi, mwana alimwensa, mwana alina eddiini, n'asindika abakazi abo ne babatwala mu Misiri, ne babeera ku kyalo nga tebamanyi naye nga bali mu kubuuliriza muwala oyo. Bwe baamala lipooti bwepa ne bagizaayo, nabbi n'atumya omuwala n'amuwoowa. Yo yazaala omwana gweyita Ibrahimu. Yafiire Madina. Kati ab'ebitiibwa amaka si byakupapira nga bemulowooza, bibamu olumu okwetegereza nga twagala generation ennungi. Mukkirize nja kukomaawo. Hayaakumullah wa jazaakumullahu khaira. Enamba y'essimu waliwo aginsabye eri 0702 001306. Enamba eyo okubako oba ogera social media n'osomerako ku Facebook n'ogyayo emisomo gy'oyagala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.